Let's continue with the story. Pastor Bugingo. So Pastor Bugingo, nga graduating. Yeah. Kuno natugamba te ya soma. Yali alunda ate nga ffe tubona abona. Yeah. Kamba degree evudewa. Nga soma ebyobukulu. Nga kumbe ye, mukama Katonda wa bless. You know when God blesses you, everything is possible, man. Yeah. So munanga atuka afuna akajja kaweza. Lwe sidayo ne soma. Kumbe bambi byali bimunyumira lwa kulunda obudde bwamukwata bukwasi. Munanga amaze graduating asimanyi yes. Yakubira akasimu. Amaze kubanga graduating nga mukwano musumba wange. Nga ex water vibe. Mama w'abaana ndi. We put respect on her name. Nga gamba ne bannange lwaki musomanga muli bantu bakulu. Mayogera mpolo mumbe joyo. Ate ne mba mugenze soma ebyobukulu mwebuuze mbu university musumba gyasomedde mbu. Bagezo gisuula. Ni legit. Actually ba illegitimatizing yasomye. Ne ngamba yona be bamutikidde tibiriyo. Oba university teri legit. Teri na right. Munange nanga wenda commute tegera ne ngamba dala tedi wandivuddeyo labise munno. Wacho bi commenting ze. Munange tedi tayabadde musanyufu ku nsonga z'omusumba somere watu wachamu ngati yaliwo nga izo mwebuza. Yabadde amwerekera ku somero ye yita manyi omuntu bamuwa ku magezi. Nande Bugingo tebamukubira kutamwasamira. Omumanyi kabaka kuwadde era omuliro lwayimiridde mu chaati yatandisa atya. Bugingo banga ne service wajinda. Mubeere common sense. Mube mu kwoko. Ngali ku mama w'abaana be. Ogerera abantu abatabakwata ko kati. Era mbu ne Bible mbu Yesu yamala omukomere wava y'abazeeyi n'abakadde abaali bakola ki abafirisuuti. Lutalo lwa Bugingo. Olutalo lw'omusumba n'oyali mukyala we. Akyali. Congratulations. Tunakulwa sanyu Katonda atukoze bulungi era ewaffe Masaka bagamba nti atannafata yevu magwanga obudde bwonna ekintu ky'ololooza nti olikifuna osobola okifuna kasita obanga okyali mulamu. We discussed together because byabadde asoma theology ng'ate ffenna tuli mu church ffenna tusoma Bible kati we mudiscussing ababiri oyinza okuba tomanyi byonna naye asobola ofunamuko kalif so you find ti mbadde nina obeerawo nga partner we mu ssomero naye nga tesoma naye 2015 university eno we baagiwa license teyakola bulungi walawo ebitaagenda mu maaso era ne tugitegeeza nti license yaayo tugenda kugigiggyako kino twakolebwa mu mwaka 2018 alewo obanga ogenda okwewandiisa okusoma ng'oli mukulu sooka omale okubuuza I'm going to go to the house. Echo moyo cho kisigala cha moyo Katonda asigala afuga. Yesu. Ah, nze sinza kugamba nti oba kyekyabaawo bachi. Okusoma tekuliko myaka. Muntu omukulu tekiina buzibu kuddayo kusoma. Naye kikulu ye kyekifo kyoddiddeyo okusomeramu. Kituufu kikirizibwa mu mateeka. Oba tekikirizibwa mu mateeka. Ensonga enkulu naye okusoma kukulu nnyo. Kubanga aliwo omuntu nga teyafuna chance kusoma nga akyali muto. Era mbakubiriza nnyo abazadde muyimirire ku lw'abaana, musomese abaana. Muyimirire bazadde abakyala n'abazadde abaami. Muyimirire ku lw'abaana. Okole ky'osobola abaana basome. Kubanga okusoma obutasoma buluma bukulu. Osanga w'abadde ayagala okutikkirwa ku gina emyaka, osanga oba oli awo. Naye kino njagala kigende mu balala aba planning okuddayo okusoma kubanga era abantu nze mbakubiriza abaddeyo okusoma mbakubiriza kati aba planning okuddayo okusoma sooka otunuulire awantu w'ogenda okusomera wakkirizibwa ate n'ekyokubiri ky'ogenda okusoma ogenda kutuukiriza butuukiriza kugamba bagamenti bakutikkira oba ky'osoma kirimu omulamwa ekyo y'ensonga enkulu. Naye nga ekyomutikkira nze mbadde simanyi tebamutikkidde naye mukama mulungi bwe banga bamutikkidde. Okan imagine abantu abadde baserebulatinga ate gwe bakuvuma obwenda ndi pasita woti yasoma abadde asomye kati ng'ateera omulaba nti aa bifu
jenatani kidenga njogera nti Yesu ba yazukira meeting ya ba farisayo na ba sadukayo na ba kadene yetura ne ba gamba bo na ba deye limu kukumenta na ba jie tubalabimu ne ba baze manju bulimoto ne ba muache ba muwade ne ba furuma nga ba furumi ama uri la mafu wache aliwo moyo omubi nkubiriza bana Uganda okuleka ebyobuto emyaka tejikulinda ne bwoba olina sente nga sente weziri tekikuwa opportunity kwogera ku bantu na kulemera ku bantu kubanga akaseera katuuka oluusi nga gye wateeka amaggwa ate gy'olina okuyita bwe baba boogera ku butasoma nga bakiwa publicity ate bwamala okusoma nti ateera kifu bw'owasa nti okoze bubi ate ng'omuwendo gw'abakazi babwe tegubalika naye era wendi ate sigenda Oh my God. Oh, you have to tell Pastor Bugingo. We don't care. Now, that's the game. But why are you going to be able to get a job? Oba kumajja. Yabumukubira. Agira namwe bazomukubira kasi. Okay, that is what has happened at that side. Now,